oli mukulaba television ABS ekuwumuza ebirowoozo. Basuze mutya abalaba TV eno na leero olunaku lwakuna tuba twaguze dda ne program okulembeze w'enkya butereevu mu studios za ABS TV. Oluvannyuma lwa program makya malungi egwa ssaawa 3 zennyini naffe tuggukirawo mu studio ebyobufuzi okutuusaako ebiba birabiseeko mu wiiki. Programu eno ekwatagana ku byobukulembeze ebyobukulembeze ebikwatira ddala ku mbeera y'omuntu wa bulijjo saako n'engeri ki gye bi-influencingamu ebyenfuna. Ekitafuna nnyo situtera kukikola ki kukyesibako nyongera okugamba. Kati twagguse dda yenze Kanka Kapita neddira Kinyumu akabbira omutima ne musajja wa Kabaka mwebale abajja okulaba ku maama wange ng'ali mu ddwaliro nga bamulongosa yawonye. Tubeebaza nnyo kale ekyo nakyo kiwedde. Tamale mirundi yabeerawo okusunsula ensonga nze nkuteekerateekera nenkwanjula wamu ne ttiimu ennene. Kaakati nno atasobodde kulaba ku TV oba ng'odduka genda kukola osobola okulive streaminga ku mukutu gwaffe ogwa YouTube oguliko. Ojja kugenda mumanyi abakozesa internet ugenda jjana ku YouTube onoonye ABS TV official bwe gutyo omukutu bwe guyitibwa oba our official YouTube page eyitibwa ABS TV official. Tugenda butereevu oba tuliyo butereevu live, so osobola okuteekawo kyoyogera oba kyogamba kijja kuba naawe tukuddamu kuba tuli mu studios. Enamba endala yange ya WhatsApp eno nno yange ya buntu eno nno ntera okugamba nti weerezaako byogamba kabali atera okumpeereza kabali aluna wasuza otya muganda wange. Twemboozi eno ziba zoogeddwa tuzongerayo tugamba nti mu wiiki biki oba ekibuuzo kyo kyewali agadde okugera. Tulina ne Facebook page saako ne website ya TV eno www.abstv.org. Naye kale bwe bityo kaakati ensonga ezikutte omubabiro si nze nzikwanjulira Tamale yabeerawo okubeera nga azikubira mu ttooki. Kiki tukuba mu ttooki? Tutunuulira ebyekusifu amaaso go bye gatalabiddeewo mangu ne tukuleetera ebyamazima oba facts behind every story. Kuba muyinza okuba nga mwasomye mu mawulire nga baba bawulira kirala naye ng'ekiri ku ground kirala tujja ne ground information naddala wano ku ABS television. Leero lunaku lwakunangeera bulijjo programu eddibwamu ekiro ssaawa 4 saako ne ku Lwesande ssaawa 6 paka ssaawa 7. So togisubwa okulemerera eri genda ku Facebook genda ku YouTube oba n'Olwesande gamba banno bagiddemu. Tugatte ffenna eddoboozi ne bannayuganda abasigadde kuba show yaffe ebeera ya Lwakuna naffe no tuzze tusaasire bonna abaafiiriddwako ab'enganda zaabwe mu boat cruise. Boat cruise bannayuganda tebabula bisesa buli kigwawo bateekamu katemba naye ndowooza si ke kaseera ka katemba yadde okusala emisango. Situgamba nti oba be basoose okutambulira ku mazzi bangi abatambulira ne mu mbeera embi esinga naye ate era ne bavaayo ku mazzi. Ekyewuunyisa nyina ayogeddeko ne maama wange omukyala mukadde myaka nga 8 ayina ennyanja yaŋŋambye eti kuwanuuza ti waliwo ennyanja ensiraamu. Ennyanja ezo ti ensiraamu yo tutwalayo mwengegu ekulya ekubonereza buli lwogendayo nga otamidde. Yabinnyumirizaamu ne ŋŋamba waaye emyaka gye gyansinga kitegeeza alabye bingi kwe kuvaayo nange mbagambe sosobola kumanya nyanja nsiraamu naye kyentegeeza kyagala okujjamu kwe kumanya nti togendayo ng'onywedde onywete enguuli ate n'ogenda ku gundi. Abamu kale ebiriko ebyogero ebize birabirwa biswaza naye ffe tukuba bukubi ttooki mu bibeera byekusifu mu kyo kyonna kye tugamba. Tamale yayingidde dda okubeera nga tukutuusaako sheno nayeteera mutabani wa Yowaana Mirundi ne Mole n'amatovu Mirundi yagguse eddawa naye akakofiira ka Brian White sikalabangako waŋŋamba tukagire enkofiira yo eya Museveni etambula naye kale twagguse dda okuba nga tukutuusaako ye yakuba ttooki nze nkwanjulira ebisigadde mbimuleki kubanga nkola ki mbigira mumpe n'ebitabo byo wano biibyawo tubeere nga tugguukirira byonna naye abantu okugula obutabo bwa Tamale bwa nusu just mutwala nga akapya The Mafia Panic ina bungi nnyo kawedde ojja kuba akalala The Last Kicks The Last Kicks of the Mafia Gang naawe tugamba nga Besigye yatugamba The Last Kicks of Museveni
program etwetandise. Njagala kwebaza chairman wa NRM Mbale Masaba mukulu Masaba yaguze okufiira buno 2,000 Embale security nayo Lumumba yangambi kakati ate waliwo ebyali bikayingiddemu ebitaliya sikulwaze enjovu fe tunabakoleranga bukolezi abuze abenare mwakakofiira wakaregistering okainako copyright akakobo okasanga okawula ku bwabala wannacho bembu mirundi twakamuwa kambala bwamala kwini naye obutayiyamu kimala tigayiya olika bali bakuyise kabumbe akakanga ebinyonyi muke you cannot get you see mwe ndeke mbabuulira abantu mbagamba tiba mafiya bano aba Uganda singa amaanyi ge bakozesa mu kubba bali bakozesa ku developing gwanga lino singa tuli wala ekitabo kino kiraba ekitabo kino kiraba eno report yakolebwa eno report yakolebwa dda nga bamafiya bapanga okukola obubenje ku nnyanja babbireko ssente era mmwe njakumala girabako mu obuzibu bwe muyina nti n'abamawulire ba Uganda abatali part of the mafia nabo reasoninga ng'abantu babulijjo kantegere bulungi ekitabo ndaba kiriko pages nga 1000 zisukka ne mu 1000 for the successful establishment of marine administration unit of ports as well as commercial maritime affairs kyakolebwa ddi ekitabo kyamyaka nga 10 bino byonna bye baliko byakuzannya tibali abasajja abazungu omenye no mafia eri international abasajja abazungu abo mubalaba bakola ekyuma ekibuliza musisi era basobola okutegeera bategeera nti musisi agenda kubawa agenda kuyita balabula abaabwe ne bakwata ekibeeri kyabwe ne badda ku lubalama lwa Haiti musisi olukuba Haiti amasannyalaze gavaako bo bakuguza ku kimeeri paka lwona rehabilitatinga mpulira era bakuga nti neje emirimu mu Australia luddawa gitandikibwa ba firefighters bafuna allowance bebagiteekera kakati gurupu yammwe wano yagenda nekwata amawulire nti mwemulaba esseeri zibukedde ne New Vision nakuba abafera ababbye ssente ebweru oyo omwana yateekawo kampuni ne munnaali Mengo naye kitaawe yawona mu nkaga yayinza obutawona ne bamwasa mbu batunda bintu byabannaabwe buli gwalaba kubakubako ono yabba egindi mbu bateekawo kampuni etunda gwe essironko ojja kuyitira mu ttaka bali abafero bababbye ssente tukuliza nnyoko nze omusajja bamuyitanga Wampamba nali nkola mu lupapulo lwa munno Wampamba yali wazala nga alinawo bbaala omufuta waaba nga baga nti Wampamba yakutte mu kawalake nga sigendayo yanga Katonda nga nnyambye nenkulaba bwe mba nakutte nnyoko genda obiteeke mu mawulire nabiteekamu kajja kubanga ebintu byabandiwako mawulire bakabitunda mubakobe pawa katunde ani yawandiika ekitabo ne banka nga bwe bazikola ani yawandiika ekitabo abaana bano babajja ku mulamwa mpulidde mukwano gwange Kamagu nga nzija nga bagamba balina ekikwatiroza kye babawadde mwagala nnyo anyumiza puroguramu yalinga mmwe nti atidda mbweri etteeka lyadda no two institutions make laws abadde agamba etteeka eryaliwo lya 1902 ebyo babalimba 1902 Parliament can make a law judges can make laws through their judgments era batugamba nti revolutionary judges legislate on the bench nti osudde abantu mu nyanja 30 nti etteeka lya 1900 emeka tekuliko nigirigense tekuliko cause of death tekuliko mada kuliko mbweteeka ebyo mbigamba abatasoma kati ekyo ekikwate bakitambuza etteeka lyayogerako kadde naye waliwo mwe basobola okuvunaanira w'amapya Tanzania ekintu kyayiya abantu mu nnyanja kyabayiwa ng'ekyaffe kinnabayiwa kinaba Kenya era kati bali mu kunoonya
What's the way forward? No, it's not the way forward now. What happened? Let's not concentrate and forget. You were stupid, you were idiot. Bino tubyerabire mutuleta amateeka amateeka ge gavuddeko obuzibu omusajja omu e Kenya yenyo ne banne omwenge mukaaga yenga wa musanvu ne bukya ku makyanga omukaaga gufudde yaddeyo mu bbaala bwe yagunyweredde n'abuuza nti ne bamubuuza oli musiru nti ate ndi musiru singa omwenge gwe twanywedde wano gwe gwabaddemu obutwaffe na twandifudde mpulira mutubuulire emmere mu mulembe gw'abazungu zagwanga mu nnyanja ku tteeka lyerimu bwebanga etteeka lyakolebwa 1992 zagwanga emmere zagwanga mu nnyanja Portbelo kyali ki mpulira mpulira nawulire engalabi y'omutwe. If the problem was the law, are we saying that the law yatandika emyaka egyo tewali mmeri oba tewali mmeri nga toli bali beyambisa abaana sitima nzibwe yabeya? What should we the issue is LC wire mafia tikakati mwe babalimba omusajja yalionga embona emitiyana nabetta fwana natekaka gwagwa ku TV mbwakolere munsi nze nasomanga golya mbona katonda akuwadde bubi nangananye mu bantu omuserikale yamaze kutu bamuwadde enguzi eryato ne litambula. You are talking rubbish. Why? Singa omuserikale mba mu mmotoka omuserikale wa traffic nakuyimiriza nti emmotoka yomifu namuwa sente atenze emmotoka njiddamu. Because when you say nti omupoliisi bamuwadde sente akkirize eryato then you are an idiot. Kuba yali amuwaza ki ku kituufu? Yali amuwaza ki ng'eryato liri mu mbeera nnungi ya kalusu naye akebera emisolo bamuwadde sente ate engula ennyama omutwe akakwagala ku TV embukangege ankolereko sente twasomanga mulyamboona. Njagala kubuuza right now what should we concentrate on? Ogambye etteeka tebalyesibaako ekyo tebakyesibaako. Tebwentunuulira mafia trend nabagenda nti mafia econcentratinga ku kintu at a given time. Twalina by'abaana okuwummula amasomero gookeddwa gatandise okujja Kibuli bamuyingiridde ne poliisi neegendayo ne bakomyawo ne St. Lawrence. Why? Baagala amasomero abaana baddukemu bagendewa mu malala. Ababaka ba palamenti nabo balina amasomero balina abantu basuula sente kakati beewola sente kati mu kino ekiseera kyakuba Ministry of Education abaana bawummudde amasomero gajje. Regional Police Commander nakugamba nti nze bambuulirako nti essomero ligenda kulumbibwa n'okola ki? Nono owamalini yagambye eryato twaligaana okugenda ne ligenda. Then why are you there? The same statements from two security organs. Twaligaana okugenda newaba wajja n'agamba baawa omupoliisi essente n'alikkiriza ne ligenda. Etuusa abantu emasako okomewo. Mpulira kankubuulire nina mukwano gwa Katongole wa Quality Chemicals yali ayogera ku ssimu yakola ente empekeza ARVs wa traffic n'amukwata looya we n'amugamba nti ogabe enguzi n'akamu tugende mu kkooti. Bw'atuuka mu kkooti omulamuzi n'amugamba nti bwani tinze Katongole nannyonnyola amakampuni g'alina yamugamba fayini ya $5,000,000 ez'obuliwo gwe tukwetaaga nnyo mu ggwanga tetuyinza kufiirwa nkiraba werakajjalidde gwe Katongole akole eddagala otufeeko. Omulamuzi yamugamba $5 million cash sina byagundi oli wa mugaso nnyo naye omusajja nakugamba yalyanga emboona emitiyana nakugamba nti twawaddeyo ne sente tuyingire eryato naye mwafiirwa mulina sente naye ffe tubakompasetingira wano nti ekyo tekyogerebwa mu bantu. Abantu kati bafu bafudde alina abalamuze bukambwe kuba besse suicide abaana abalamuze bukambwe n'abasigaddewo tubayigge ate babalaba abatutte abaana babanaabwe abasoma emakere ne babali gwe tubalaba wonna twale twayogerera mu bantu ebivundu byabyogerera emitiyana abasigaddewo abatutte abaana baffe naffe tubeeko engeri gye tuba waligama yinja kukama yinja duke. Mpulira This is what society does.
nebino ebya way forward you are helping mafias nti the mafias are now using this agundi man-made gundi mistakes kati sente government efulumie exactly you are helping waliwo MP asinzidde mu parliament n'agamba now it is time government compensating abantu really we are questioning whether ne wabawo mukwano gwange n'agamba agamba tente nakyogedde nti eriyo akebera emipiira nze njikebera Clinton yagenda ku Congress ya America n'agamba we are all sinners mwalimu omusajja nga mwita Lieberman amunoti sinner obwenzi busiruko don't sekwe mipira abazawana mpira tujikebedde nti ndi driver but I must know nti ndi musajja mugagga nze gende sese tugende mu speedboat ne mulowooza mpulira speedboat ne hauka ate n'ekyokubiri temuyina insurance esasula musiru mpulira nti gwe ne bakubuuza nti ekyo ekimeeri kyakolebwa mwaka ki ani abadde akisavisinga inginiya waakyo yani ekyokusatu kina namba plate ekimeeri kino bakikoze bukozi bulijjo abalenzi abatwalayo kakati balabika akamiro ke kaleese obuzibu n'akola kino aleme kuhayalinga ddamu mpulira yadayagala kasente kange bulijjo kibagendeyo mu bwenzi kakati kikuluno kino ekimeeri bakikoleddewa minisita yagambye babadde bakinoonya kankubuulire temwogeranga byabusiru muyina bimeka ekyokubiri ekimeeri kino badde baludde nga bakinoonya Uganda yayina ennyonyi eyakago ng'eryeji ne bagikwatira eyogoslavia nga eyogoslavia bagitaddeko embago y'ebyokulwanyisa ne bagamba minisita yali kigundi bamusiba Lugunda yali minisita wa transport nga deputy ye Kawanga ne bateekawo akakiiko biki yali chairman wa gundi Uganda ya Kago bamwitanga era obuteekolera yali Katikkiro ingini ya waliko afudde ku Katikkiro bamuwadde okubeera board ya gundi ya transport twabuuza minister nti ennyonyi muyina mmeka mugambe nti emu yabuze yenga ate mwayineemu mpulira mwina okubanga mumanyi gyeri njagala kubuuza ekibuuzo gavumenti erina obunafu mu kufa erinawo obunafu bwonna mu kufa kw'abantu bano mpulira security mu Uganda lwaki eyeggala waliwo eyemakerere kino kyolinyako tekyaliwo omwana nakka zonna nga bayinza okugitta bayinza okuttiramu omuntu bagikanike kuba ebimulimu nti kakati gavumenti kuyiyiriza mukimanyi nabagambye aba intelligence nti mugende mubuuze buli Christmas bwebegenda okutuuka emmeeri eyo kalangala tekola abantu bagende mu national park yes this is not the fact do what it nti esese kati wafu abazungu tebajja kulinnyayo gavumenti eno eteekwa kubanga erina obunafu mukyo mu kulemesa nawulidde minisita avuma Brian White waleese eki wakiri Brian White yaleese ekiti gwe nengalabiyo wabadde otutteyo ki ate si ye yatutaabasika ne bagaa eryato katuyambeko tukole ki tuyisikeyo naye bw'ate ne muddira emmeri y'abasaabaze ate esika endala kakati abasaabaze kwolwo tebatambudde bannange emitwe giri wano kakati eyajjeeko emmeri y'abasaabaze emmeri yesesomuvikalanga nomanyi nanyiniyo eyagiwamba munene alinga basi si ya government enkoko waggulu n'obukunkunuka ne babuyola abantu MV Kalangala si ya government Kalangala agirina ekola luguudo lw'essese erina okukola emirundi ena egenda nedda ekola gumu naye amafuta ga miliyoni 10 olunaku ate agajjamu gavumenti ate gavumenti negasasula jagajja n'aganywayo gavumenti nemuwe 10 buli lunaku emmeri ya gavumenti anti luguudo kubanga bali bagikoze nti ebere mu private hands why ne London trains ziri mu private hands at the end of the day ojaza osolozeze eyagifuna mweri etteeka ate oyo mukujoga tannalabikako asuma n'ajoga mungeri mukebere emmeri yazze okusikayo eryato liri olw'ensonga temuyina gadgets ebintu byammwe mu poliisi byonna byakoze eki kiki kyemwakozeeko ekiraga obuvunanyizibwa nabagamba nti ekizibu bano abaana kyebakola twagala kuwamba president buli kimu ne bakyonona n'embabazi n'ayonoona yali sagiko
you are paying for this surgical operation ndifena abagezi batugoba ngoli uya yagala okuwamba atambula mu byalo ideology ekityo nana ekibuuzo kyembuuza eriyo omuntu asobola okwagala okusula gavumenti mwali nga mwali kati ngamba baziwoze prime minister bamuyita super minister baali agadde osula gavumenti yennyini mwe bakola nabagamba nti mwekambabuulire omusajja bw'aba nga mukwano gwo n'afunyisa mukazi w'olubuto olowooza bingi ddi lwe baatandika kati golooza Mbabazi yagenda okuva yavugayo Museveni nga ddame kiki gyakoze kuba bajja na sajiko nekibaga nti sajiko nembagamba omwana oyo ajooga ennyo nemugamba nekambabuuli first lady temumutwala nti navumye first lady nembagamba Mbabazi minisitule zonna ezirikiya ziteekamu landmine tewali etambula yagenda okuvaayo ng'afubye okwonoona asobole okujja nga solution ndi Mbabazi alinga omubbi yazimba ennyumba buli ewali amataffaali amafu amanyiwo embwa eba eyina gyeraga ewanagitabula mu kkoona efukawo kituufu ate yamwesiga nnyo ekituufu bamuyita superminisita bagamba yakontrolinga olumusiti yalowoozebwako gwanga muno buli kimu strategy bategeera nti Museveni tawangulwa mu kalulu ne bayiiya ebintu ebyo kukola ku bantu biteebu kukola kintu akasajja ako buli lwenneebaka nkyakayiiyira ekyokukola kati kakati ne bakuba buli omu mpulira ono bagambe nti Museveni alemeddwa ng'ate be bakiyiye bo bennyini kati twali tulina tusobola batrustingabagoba naye babe nga bakiyiye ate nabo babakutebakabala buli kintu kyonna ne bakihipinga ku Museveni mpulira Mbabazi yaga nti bagambe nti ono yasalawo political powers talina buyinza ministry zonna Mbabazi yazirekamu era kyova olaba nti omusajja gwe bajja mu prime minister's office omusanga ng'atali mu Bank of Uganda waliwo bwe bayita omugisa mu privatization unit oba aliddawa sabagamba mwe timujja kudduka wabyogera wabagambataagale then waliwo omukwalo gwange yangambye ng'akwebaza yangambye nti Tamale yatugamba ebintu byonna biggwera mu compensation government compensation n'eryato olwamaze waliyo MP kati ayagala compensation nti abantu babaliyirire gavumenti eriyirire tebalina bwongo ffe tulina obwongo nti sidda mu kintu kyekimu compensation alukoni yasasulwa sente mmeka oyo naye wali oyo yazitwala mukyala kiwanuka ne bamukozesa nasasula $10 million enkya ne bakwata ku nkono n'akatabo kange baganda Wilbaro Pushers nakona kazi namulabako teyaliko naye katimba gamba the politics of Wilbaro Pushers yalemeddewo. There's a new trend, a new revolution. Kaseke ndi yabalemeddewo. Kuba intention yabwe wali mu ministry ya finance oyo. Muganda wange asola ne pote kati mu nyumba. Yali alowooza nti Kaseke ndi bwavaawo kyecha Saida Bumba ne Kiddu Makubuya bone bagobwa. Mission yali akujjawo Kaseke. Afulume nga gwe bakuba aleme kusikira obugagga ayigiga atoya awunya nnyo ayigigiza ofisi ewunya eyo bagikozeseza nnyo negwamu tuwe recommendations zo ku byeryato recommendations zaali badde ki tusobole preventing ebisobola okujja nawandika katabo kano nti emeri nnya ziri mu nnyanja the fight over binazimani kano ndakawandika about 15 years ago ebyekalanga ukimanyi nti emeri nnya ziri mu nnyanja sikimanyi bazisuulamu ndiribaletire kakati bebajjagadde ennaku ezo minisita wa environment nawandika ebbaluwa nti emmeeri emu egenda kwabika naye bwena yabikira mu nnyanja muli ejjudde amafuta muli mala emyaka 10 nga temuvuba nga kituufu si kituufu ye yagendayo era kakati temugenda kukwata ku sente y'amafuta kuba kakati omusajja yayagala dde okugjayo emmeeri ezo President Nazimo in writing zijeyo nemuganda ngenda ziteeka ku gundi kubanga esese meri erimu waliwo ebizinga okutali meri exactly namuganda nti waliwo abantu we batatamba omusiru mu wax namugamba mu writing baliwo nziina nti bwogezaako okujjayo emeri ezo nga president bwakukkiriza tukole endagaano eryonooneka in process ogisasula ate kyagwayo already kyayo era bw'onozijjayo si gwogenda ojja kubiitinga n'abalala kuba tebaagala zive ate nzijjeyo mbagireyo ate maline ngende katale inginiya Busiru Professor Busiru nayo bannange ebiddawo tebingana amini nawulya yiyo maneno olinya ttaka nti ayogera ebyo
That's why for me nagana siridda mu government lwaki netika n'ebitali byange kampagira omuntu ogwo papa udini y'obukatoliki obataliimu ofono kawagire n'ebitaliiyo ofono mwe mumuwa speech mumuwa speech agenda ayogere najja nayogera buli kimu bagenda mumbasa ne bayolayo ekijiri ne bakikuba langi kiri kalangala ofono nagenda nakigula nze ngambage nti ekibakiyodde mumbasa ne bakikuba langi kiri kalangala program kulembeza weja emukulabula bakulabu mwe facts ze wawandiika tuliro bazicorrespondinga n'ebiriwo bagamba nti one group wanted to undermine the Binazi project. It was a big threat to their business interests. This group was composed of the importers of Binazi products who claim to be local manufacturers. In fact, the reports indicate that they were the financiers of the opposition groups to undermine. President Watandike Binazi, Babi Wanyisa. Ebibira bya kabaka babimalawo, ebibira bya Ssaabasajja kabaka babimalawo. President Naganti ebinazi bibeereyo. Mpolira. Kabaka nagenda agumba ebuvuma nagenda nemba tunulya bwenti gurupu yali teyagala binazi eri involved mu products z'ebinazi olwedde mwebali mu kubifulu babiyingira kyatega babiwakanya mengo ndoza yalya sente nesirika kakati ate ebibira byali bya gavumenti environmentalist kozi kaliwo omugagga wanaye akola butto ye tayagala binazi bibeerewo competition tayagala ye yafinansinga ngaabo bagende boogere babiwakanye Museveni yagabye ettaka Museveni ebibira bimazeewo ebibira Museveni nazimirira ku maguluki naye ate kyakategeera ne bidiko si ye Malaysia bamufera nebinazi bigenda bweru kyova ulya miringo ebinazi babitwala Kenya bidiko is not a Malaysian company bidiko ina company satu. Are you trying to tell us bamufera ne bamuwa company etali yeye ate tebamuga nti Malaysia Westmont Asia yeguze UCB ngate Westmont Land ye Kenya yegiguze taina inamubuulira bintu ebyo taina inamu investigatingira bintu ebyo tamanyi ba mafia bano bakola But do you think you can dupe the president into such a things? No, that's what I'm asking. Really? Meaning agenda okulambula ekyuma ky'omunyo nasanga nga pipe omunyo gwazisala omuzungu yeyita mu national park Congo agenda okulambulira mugamu butusi naga nti yingiriya ni nani asante sana bamugamba bwosula uno aminye ekigamba asante sana abanyize yakwata ttaka Lati ejoge eriri wano Museveni ni muleme liti okufulumya buli kimu bamuguza kiyayi. The steering group looked at future advantages of the project with the Kenyan members looked at Binazi project as a money making project, for example that they can control the transportation of the Binazi using their vessels with the monopoly on transport. They would ship the Binazi to Nairobi on Lake Victoria undetected by the government. Banobo bali bagala emmeri zikuwa ab'Ekenya ebinazi biraga Kenya babakolya akafakitule wano ejinja babalimba bidigo weri sebo sabuni ntosoyingirangayo nzinayingirayo ko sabuni bamukola mutto bamukola ebinazi ebingi bwebityo bikola ebyo Chogamba output teja mugundi output final product teja mu binazi biri kalanga bazisulamu nenkugamba they could use the Binazi project to steal money from government through acquiring new vessels. They usually take advantage of any noble cause to access future funding or drag the state into unwanted huge loans, not because such loans are beneficial to the country but to serve their own selfish interests. Kakati waliwo group eyali eyagala ebinazi yebibiremu bagambe government nti twetaaga emmeri njagala kumanya njagala kuwulira engeri gye basinkingamu amaato ogamba agali wansi awo. They failed to formulate the common approach since each group had an overriding interest over the other. For example, one group wanted to sink the vessels and reclaim them later as Kasasiro. On the other hand, another group saw this as a wastage of time
they opted for searching for a fresh loan from the World Bank to construct new vessels and get their cut immediately in the dollars. The third group was composed of some officials of the Ministry of Works who feared that members of the above two groups were strongly connected to government and would use influential peddling to either retrieve the vessels or get a World Bank loan of their own. This would mean that the Ministry of Works officials would not benefit at all. They therefore opted for private people who would not salvage the vessels without their collaboration. In the attempt to bypass the government sieves, the Ministry workers approached a local importer who picked interest, but his real intention was to paralyze the transport of the business to protect this product in the market where he is enjoying almost a pure monopoly. The workers also extended their search to a sugar producer. This was a big blunder. The sugar producer had business links with the steering clique in the government and was a member of the group. The sugar man belonged to a group that was pursuing the World Bank loan, ostensibly to construct new vessels. As I pointed out earlier, their real intention was to get the World Bank loan and deduct their cut immediately. The group which was pursuing a quick kickback on the World Bank loan to construct new vessels got the information that some ministry officials were busy soliciting for potential buyers of the sunken vessels. To hoodwink the ministry officials, the sugarman gave the official a tip for giving him valuable information and assured them that he would clink the deal. He parted with 100 million, which was intended to keep them in hope. He assured that he needed time to put his finances in order. However, this was intended to undermine the ministry officials. The group that was pursuing the World Bank loan was successful. They transferred the vessels to the Ministry of Finance, where they had established an operation cell. Some of the ministry officials who could not cooperate were relieved of their duties at the Ministry of Works to prevent them from exposing or sabotaging the deal. It was at this time that Kibuka Mulowoza got wind of these developments. Mulowoza is one of the leading Baganda businessmen who finance many NRM activities. He is well known, connected, and has many friends in UPDF. He is a relative of the late Lieutenant Colonel Serwanga Rwanga, President Museveni's former private secretary. Mulowoza had been granted the contract to operate in Muvikalanga. He rubbed the steering group the wrong way. When he wrote a letter to the president Nonya chiri wali anti nkugambi nti binazibwe byajja group zali 3 nga group emwe ye Kenya egamba muparalyzing emmeri transport ya Uganda ebinazibirage Kenya okubbiza amazi kiri intention kigenderere bagenda kuteeka wakati unit 3 bo nkugambi nti abazungu bwe bategeera nti Haiti ejja kubaayo kino ekitabo kakati omuliko what's the way forward? No, not the way forward. Ekitabo kituyambira wa kino kyozze nakyo bakikola dda tukisome tufune solution webali stand by mpulira ekitabo bakikola kakati omwana kyeyaba balabe tekituuka ne bagatusatula ng'okusikiriza amaato ne bakola digitalize good passports eza East Africa kuba batuula wali kusekwe omwana akuze emizimbe omwana yakuze embalala speed omwana akuze kabalagala mu mazeewo supermarket omwana sente azijje muki kuwaayo ya digital passports bumwagala okujjawo bino ensi nekankana bakubya abantu amasasi. No, whether you have cameras or not, camera is a helping tool. Just on the street, actually, we may not even know whether nakuba anabeera. Omwana ge yasoma computer science. Si kinene. Computer eringa typewriter. Kiki ekikugattako? Oyagala kuba baluwa yo n'otuulako. Computer science. Museveni tamala yagala kuba butabo n'atuula ku laptop ye. This is a helping tool. Electronic passports eyazirese yamaze kufuna kiri mu mpale mwekyo mudda ku mmeri tetulina badivers mwali mugamba muti badivers ate tulina divers baga tulina 917 mu gwanga lyonna zamagezi gemba bagali bwega police mujawulemu mudire fire mujitwale mu water
mpulira kubanga fire ya water ejja kubeera well fire eri mu water anti fire okuzikiza obutale erina kunywa ku mazzi ga water kituufu kakati mwabuzimbako ekitegeeza kakati obuntu obuli mu Kampala obulina okuta amazzi nga liwo wakudde omuliro Uganda mukola oluguudo ab'amazzi ne balutema kituufu obusanga batemukolasi bamutema kubanga abanetiwaka same time ate city council bagiwa sente tulipeye we batemye tezikola poti kono nebeera wangu kakati nze mbagamba nti fire egende mu water ewamugisha ebere department ya bundi water police mpulira kubanga ina kunywa kuma eri bajaji facilitatinga World Bank projects zijja kola ki kujja kujiwa kakati mukwate okay kati mujawudeyo mujitadde ku kati fire y'amazzi eve mu wakisi marine transport eve mu wakisi mpulira kubanga solution zo propose ati kugambi kati mu wakisi ba police divers ate mubajjawa mpulira era bwogenda mu mawanga amala kati nga wano mu Uganda Ministry ya Justice yali badde twala election police mpulira ate minister wa justice yategeka okulonda police atenge eri walala. Why don't you write a paper and send it to the concerned officials? Kakati ono wa works ate police nindizizayo teziri ku malini. Ekitegeeza nti akabenji bwe kagwa abajasi bawe musi abajasi abakumenya nja batigomya abamaato ekyalo kyabayiseeko nabali batuvumulira Brian White yansanyudde nnyo bamutadde ku ngagenda alambula ennyanja nga batulaga nti ebyuma byabwe birungi nnyo ebyuma birungi nnyo bitayambye bantu ku nnyanja kwemuli mubeera n'abasuspect koleke twajjeeyo ko sibuli mukabenje twajjeeyo ko ate nakyo kyabulimba Uganda yajeyo emirambo 3 kyabulayo nkaawo omulambo gumala bbanga kyokufulootinga mbutu sevinga abalamu eyo operation yinza okuba yalidde biliyoni mmeka abalamu balibwa waliwo eyaŋŋambye nti waliwo abavubi bali ku nnyanja gweoyogera bwogezi muntu wo bwafaanana n'oba wakasente mu dakiika 2 omulambo guba gutuuse omenya abakerewe kati badivers betwaleese bo nga tebagiraba nti wali abasasulwa kati ukerewe yadda ku Tanzania naye yali paati ya Buganda ukerewe Ireland osangako abasajja omwana nga ayavula ku mazzi obasanga batudde ku nnyanja nga beesa omwesa abakerewe abakerewe mu kunyonula ebintu ne bwe bampisa bagikugirayo bweramba tolaba abavubi wisdom of a fisherman nabaga nti abakozi b'amagendo buli omu atuula ku bya munne ono akanyuga gaali ono akanyuga sukali kuba balekayo bwekati naye omukerewe gwerambawo nti kyagudde wano kale kitegeeza abajjeeyo si be bano be batugamba omukerewe aloga njagala kumanya abajjayo abantu wano bapoliisi maje oba bafishermen nga wabuuziza abakerewe gwe batya wano nzi erinnya balimanyi abakerewe wano batyawuze abakerewe bogamba abalogo abatula ne ku mazzi ne bwesomweso bakutya bebi yavulira ku nnyanja bebi Are you sure? Nomusanga ayavula ku mazzi. Njagala kikwata ku video. Genda yo Ukerere Island. Mpulira. Eri muleke Victoria ugenda kutuka Tanzania. It was part of kanji engeri yonna yonna je. Njagala kikwata ku video ndabita. Babatia. Yali Ukerere Island yali part of Uganda. Edda. Kati igende etya ku Tanzania. Anti Buganda yafuganga gendi kiziba. Mpulira. Era nga abakazi kabaka bagenda okuwesa babatwala ekiziba ne baba wa bongo. Abakazi abaganda bagala nnyo obubina. Tereza webine dene obakire bwedira kumbaga. Bwendayira Tereza, mama webine dene. Wekisere. Kyogamba akayimba kava mbaganda kwagala nnyo. Tewali musajja muganda yafa mu myaka gyata nga talina mukazi muyima. Mpulira. Abaganda nga bagala nnyo obubina. Era bagenda nga babagamba nti babuuza balungi nti wange tayita mu mulyango nga bana abakazi bawana abatono bavuma bali Tanzania program bukulembeze wecha Buganda yetuukayo kyobulaba abaziba bakugamba nti abaganda munalala akayite eya Njumba Njumba yali mwami w'ekiziba nalaba abaganda nga batambula ekiro n'ababuuza munasulawa titulina wakusula n'abasuza ne bamutta ekiro ne bamuwamba abaziba kwekuga abaganda munalala
akayita eyanjumba nti njumba yabakwatirwa ekisa ate ne bamutta nti olusasasa lwa njumba lwamusa abaganda mulalalaha akayita eyanjumba. Njagala kubuuza refuting fact nti tetulina badivers tetwetegese sente bazibba wano tetulina kintu kyonna mu ggwanga wetwetegekedde. abazungu babagamba gavumenti ereme kubeera na ministries nti ye epangise bupangisa kubanga kakati tunulya ku LCD Towers erina value ya billioni 13 naye bagirehabilitatinga ne billioni 11 ekitegeeza you could use that money to build another tower but bagirinda nevundira ddala. Why? The rehabilitation money tezijira wamu bweta owuninga lwaki situyina kintu mu ggwanga lino kyekyetegeseemu akabenje ku luguudo bwe kajja nti ataawo ak'okumazzi bwe kajja omuliro mu masomero bwe gujja tewabaawo department yeetegese mu gavumenti eno. nalaba omusajja weraka yatula kajiko ka district omusiru yagamba oyinza otya okujja fire n'ogiteeka ku buli district omuliro gumala n'emyaka 10 nga tegwase kakati gweyagala baffe niye lwaki temutulako nga mugenda okwogera omanyi kyeyagamba twali mu palamenti ya UPC eya 8 omusajja wa UPC nayimirira naga nti ekonomi ekola bulungi nti nebambuuza lwaki ekonomi ekola bulungi naga nti okumanya ekonomi ekola bulungi ekimotoka kyange kyenagula last year obukadde 5 nekitunza 2 nomuganda ate yekola bulungi waligambye sente ya Uganda kati ezitoye waliwo yaziyimiridde ku TV nakola statement Balamu bamubuuziza ku byeryato Balamu mayibo yagambye nti abantu mugende nga ne ID ku lyato tusobole okujjayo omulambo nga tugutegeera mba mutegeeza nate DNA ejeri ye tasobola kutuwaayo solution yonna abantu baleme kuyiika mu nnyanja kati ID bagenda kuleeta endala mpulira omwana oyo buli wali wonna ensi ekaaba na national identity card nabyo bifu mpulira n'amasimu nago tegavuga agatali ma registering because your intention is not to do. Nabaganda mu Uganda mwatugamba ne tuyisa netteeka okulega ku masimu ate abataka weesaga bulagatiya abekubisimu bukyasola nakyo kikola ku maloboozi. Omusajja ono agamba nti president yawa omwana we sente bamujjanjabe ne bamukwatirayo bakozeseza fake voice ya president ne bamugamba nti nkusindikidde Major Night akunona kundeetera musajja nankubira esimu ne mugamba nti sooka obeeko weebwekweka yalabye bano omusajja bamufakinze eddoboozi ng'omukulu amuyita yagenza okununa mu kasonda eddoboozi lyali lya president yomugamba nti sooka weekwekeko gwe sooka weekweko nabakutumidde Major Night yo Major Night omumanyi timumanyi ti gwe kava ewantu gwoba mukasiko babulire wooli ogwekava abamugambye nti nkutumidde Major Night mu kifo gundi akusangewo akundeete Night teyamulabye gwe yalabye bano nga bamunoyo kakati you can even fake the voice of the president program okulembeze wencha omusajja alina omwana we yalwala president n'amuwa akasente omwana ne bamukwatirayo eri nga bamaze omujjanjaba akasente talina ani yali akasente kubanga bw'oba ŋŋamba nti batandisa n'omuvoikinga kitegeeza baagala mukanga kanga aleme byogera. Waliwo ono omukyala Sumini yabakolera ayinza okuba n'ebizibu byebirala naye nze nagenda ku mukolo gwasembayo Sumini namusanga akuŋŋaanyiza abantu emitwalo ng'eki abakazi eggwanga lyonna naye bino bye balimu ne president naki mukyala Seninde yabiwamba ono tayogerwako ayinza okufa n'ekiseera kyonna talina na bujjanjabi yakola ki okugambye ti gwe kasitoyiyo ekintu kyoba basindikeeti be balina okulya sente bo kana akakofiira njakattirako mukakole nkulwaza enjofu mubbye nnyo muli obukungu ne mubbendi ne mubba ne mukene kati oyo omukazi bamusindika buyinza omusanga nga security yamukolako dda lipooti yakola kino bo be balina abaana bokka. Yes nze sirabanga kibiina kitali bu comradeship
kakati muli muba yakomyewo n'omutwe gwe agenda alabye Lumumba akoze bino byebakoze tango oto yakomyewo kati naye ayagala kuzi naye lwakita kubwako lwaki abavuka beendalimu abaswakingu tebamukwatako Dr. Tango Doi yaleta bukugu mwenaremu kubayambako yaleta bukugu bwe abayambe primaries namulabirawo nangereka yangamba nsula mu kikebe ningamba labono kuteera babukuvumya akusinga ozimbye ennyumba ng'oli musajja mukulu weteeka kunze obuteeraba bukuvu byakolaki akusinga netambulira mu kibuga nga bwenjagala oba kiroba misana ekibuuzo njagala kubuuza kibuuzo NRM ebeerete ne candidate atalina bisaanyize busi ne babafulumya nga temulina viable candidate mu kitundu nga Busia independent n'abawangula ngayogedde ne Lumumba ne mugamba ebintu mubikole nga scientifically neba Lumumba si be babi akakiiko k'ebyokulonda nga tebajjeemulwako ojo omutagalira bwereere kuba yetayogerwako kati kano kafudde nebuuza naye omukazi ono ekimujja ku mulimo gwe n'ekitiibwa kye agende mu kakiiko afiiremu kiki lwakojo yekwese lwakojo talabwa why because when do you register do you have provisional registration as we register you we just we are a dusty bin we take whatever paper you give us. Indeed, I'm asking myself, a leading party for 30 years, terina candidate. No, sikanterina candidate. Why you ba tebamufundiza? When oyo Tango Doi yakwata process n'abajjako ne sente. Yenga kakati nganunya sente. Your election. Ngatafayo. Ate nga abalimbi. Ye munonya wa sente. Yenga abalimbi ngono gundi. Ona kugamba. Bubawadde omuserikale sente nakize kimeri tukigenda ko. Yabaddaguze mukasa. Ate obwenzi mu nyanja mukamba guli ono gundi semala yafira ku nyanja nga atotte mukamu nesses mpulira waliwo bulaza n'omusista bagenda nga ku kizinga eyo naye nga tebamanyi be bakolayo bulaza n'omusista bo bazungu bangeri eri naye baali bava ku kizinga nga bulijjo akatimba ne kakwata yingini ne lijikira mpulira omusajja ne gufubutuka mu nyanja mpulira omuzungu omusajja bulaza yawuga mayiro mwenda omulambo gw'omusista ne kubula ewiiki namba konya yeyajja negukanyuka ku lukala muddangayo simanyi fere gundi ddayo ate abo bonna baba banja omanyi mu byekirogo abanja bwe babanja tafa asasule ono omulangira ave mu nyumba y'omusajja mpulira mu byobulogo Savaiva gwe baba babanja kyembadde njagala tusembyeyo eneeyisa y'omulangira mwabenkima mwe muli ku ntebe eneeyisa y'omulangira eyamba nnyo Jjunju ne banne anti yabadde next mu line kakati bwe yeeyisamu ebyate obwakabaka anaabulya njagala nkubuulire bwe mubanga kitammwe musiraamu gwe mulenzi omukulu n'onywa omwenge osobola kusikira sheeke tosobola kati bano Bajjunju basanyuka ekisingo tuluma nti abenkima mwe muli mu kabaka wa nkima sibo wagamba mukasa yakugambye kuva mu nyumba y'omusajja gwe noba ngobeera mu bubiina buli kaseera omusajja ennyumba ye yagwako liizi ne bagimuggyako ali mu kooti ono yakyakala bukyakazaakyakala bukyaka mukasa yamuwandudde noono omuvubuka ajja akakuwangala ku tv omuvubuka ono twasomanga ngaali amboona muvubuka gwe zaye ettaffaali lya kabaka mpulira mwe baba basesemye kusasula mabanja ekyabawonyeza amabanja balina maanyi mu bulogo awenyeye gwe baba babanja bayiririra mu birunga byonna omulangira wasajja kiba Freeman y'omusajja baba banja tebanvudde bawola tebayinza kufa ogenda kulya tusokega kufuna banja eneeyisa y'omulangira abaganda eswaza mmwe muli ku ntebe kati entebe namulondo mwe mukuttemu mpulira yefulumiza afuganda abaana affe abemakirira abo abadde ne bakuteeka mu bwana
ekitegeeza kakati bagenda mugamba sex defilement ani abo biba bikola neba genda kuliyato mbufirifiri sente kasitozifunanga tewasoma nga toyina bakugayidinga sente ne baba wana alese ekyumulisi kyumwe kyuyina factory ki uyina factory gwafira afira ne kukinanga ekisamba gwafira ku kisamba nawo oli muganga tene abadde yato kyate kisamba omanyirwa kimu insurance banka bwegwa tukuwa bakuwa emiliyoni 3 gwasuka miliyoni 3 buzaffe ba consultant mpulira yes when do we go for checkups nene ninye kisamba nga nasoma ngati namagezi muntu ndi musajja mukagga asobola kubeera ne teyabadde lyato kyabadde kisamba enyanja teyenderwamu eyo bwe bakanyuganika mumazi mujjamu zikanyu bwe bayiwa mukawayini bwe bakanyuganika abaana kale mugiddemu ennyanja katonda ajja balamuza bukambwe mwasa abaana program omukulembeze w'enkya ogidda mu kino sawanya wayita misinde batuta abaana babannabwe ne babattira banakuwalireko abantu tubalamuze bukambwe abasajja tulamula afudde mpulira tubalamuze bukambwe enneeyisa yaabwe teriflectinga nabagamba ki temugenda kudduka mpulira bakaleke waali siradi bakaleke yali omutwalo mune ekitundu ku miliyoni ku mitwalo 7 abanene abazirya webali bamugambye gundi bwoyasama mbufe twazirya esasi yatemye bakaleke yatemye alifiira mwekize siraje bakaleke alirudda bajenda yajenze bali bamanyi nti bino biribererawo nga mukakanisiye gavana mpulira ate birivaayo bitya omukyala bagenda naye akugamba teyali mubuuza abali mu ntebe bwe yali ava mu ofiisi ebiwandiiko yabibalekera byonna ebyetaagisa bamukomezaawo omusajja katuntu mugezi yasooka n'abaleeta ne banyumya bulungi n'abajimbiraawo bamaze okuyingira akakiiko what you don't know nabagamba nti mu Uganda mulimu emmese naye emmese yerumaluma obugenyi bw'abaana nanyini nyumba nanyini maka agamba nti obwana obwo bulyanye empuuta tebunaabo naye mbagamba naye emmese eyo kenakwata ku kanzu ya nanyini mutejja kusulawo kati emmese ekutte ku kanzu ya nnyinimu mbabazi atukuba n'atuteeka wali omukulu tanyega naye bwe yakwata ku kanzu super minister yali tagambwako paka yakwata ku kanzu ya nnyinimu waliwo kapa eridde emmese naye gyagisesema ti banka y'abakiga buli weeraga eyo mmese teriibwa kakati naye mbagamba ti mu Uganda mulimu eddwaliro naye nga eddwaliro lyo omusawo wamu alongoosa abalwadde muliwo abafu gwalaba omusafa alya mulye okakasa azibaga gavana wa banka esuulanga nsuula atunde bayina ne kampuni ezitunda gwelowooza mbasimanyi mbasimanyi watugamba mulimu omusawo alya n'abafu gwalaba omusava amulya saawa eno bagenda alina musango ki musango gwe gweguliwa ayinza okuba omufu nabagamba nti enembeera when you see dead bodies on the street the mafias are fighting each other mpulira tuyina elimination murders nti kankutte ofe n'obujulizi tuyina ordinary murders oba assassination nti mubi atta abantu kakati tuyina elimination murders kyetulaba kati what do you have the mafias are killing each other the mafias are fighting each other toja kumpako Museveni does not have an alternative he either defeats them or they defeat him ali ku self survive mpulira alina okubadde muminga badduke alina okubejjako omuvubuka adduka buli kaguze nga akalese nga zeyo omugwafu nga bwe yasookera kasita banneereegamu abaana abo ne banneereegamu nze seereegerwa batugamba bagenda yava mu ofiisi n'empapula ezimu nazitwala eka owaddeyo ofiisi ate empapula ezimu twala zakiika ebyo si byebikulu eri kampuni gye baleeta wano nga banka bazitta bwe batunda setisi zaazo bazettira basobole ozitunda bafunemu nembagamba nti where do you find banks collapsing where they are going to exploit oil tebaamanya nti kiri bakufuture Museveni bamukyawe sajiko
nabaga tukiyita surgical operation. Surgical twakijja mu lusawo mu byobufuzi nti tetukyasanyalaza muntu mu kuba kalifuumu musanyalaza wali wokka we bagenda okusala tukiyita penaseya. Penaseya kitegeeza mu byobufuzi nti ekyo nga tekijjiddwawo ensi tejja kutereera. mpulira salimu saleya agoba abantu mu ttaka bakoddomi ba Museveni be bagoba abantu mu ttaka abo bawala ba Museveni be baagala mwogere ebyo abantu babakyawe mwogere ebyo abantu bakole ki babakyawe ministry erimu mukazi we yesinga okuba embi gye bali mu kulwanyisa kati sajiko nti muwanga yakozesa sajiko bajjeko bati batese n'abanyeekera ne beerabira nti bakoze mistakes bbiri oba tekudu convince Nyerere ne Kawunda ku international good. Two, Obed had not killed the people directly. Mpulira nabaga nti president wa Uganda yatta abantu bobutereevu nami nti yakikolako yalise Kabaka Muteesa yakuba abanyolo mwenda mu katale kaluguguza misanattu okakaza ekyo nga sikiwulira egendo kibuuza mumanyiso nga sikiwulira ono bamututudde koki bali abakoki nabagamba senti babufubutudde gamba amagye gammwe ge gabadde gamuganya okukola ki okugenda mukoze mistake mujjeyo ebintu bya Buganda ebya Kamuswaga ne mubirekayo. You were giving Kamuswaga an opportunity to go to the central government. Two, Kamuswaga Munyoro yajje Bunyoro yajja mu Buganda for protection. Kati Buganda tikyalina amagye abaagala koki mpulira kati kyovolaba ayagala kugitemako ye yefugira ekitundu kye Kamuswaga nga bw'oli nti Ssaabasajja Kabaka Lukoma Nantawetwa n'ekigambo Kamuswaga bwe kiri kitegeeza Kamuswaga Kabaka w'Ekkooki yava Bunyoro ne yeekutulako Kabumbuli kati aliwaki atayagala okudda gye yava twamuwamba ntitugatta ku Buganda kati abeere wansi wa Kabaka. Kamuswaga tawambibwangako. Kamuswaga bwe yajja mu Buganda bakola ebintu bibiri. Kamuswaga yafuuka muganda wa Kabaka nga buli wabeera ku mukolo naye abeerawo ne Kannamulondo kakatono ab'Emmengo bakigaana. Kannamulondo akatono wava muno ne Sendawula ne bakagula naye nga kasinga eyaabwe expensive. Mpulira Kamuswaga tetumuwamba nga mugatta yalina kubeera ku mabbali. Kamuswaga yafuna square miles 24. Kamuswaga bamuleka yali tesobola kubeera Katikkiro wa Buganda bamugeraageranya nani yafuuka muganda wa Kabaka kuba bonna baava Bunyoro bakimera. Ekyokubiri Kamuswaga yafuna square miles. Kamuswaga yali rated ku ssaza but was not transferable. Kamuswaga lakaye koki sekikobobo omukono mukyagwe kanga obuwa bulemezi kati lwaki mwaki mwagala omutuulira abeere papa ati akwagala koki nkubulidde nti ab'Emmengo okimanyi gwe nti koti mu myaka gy'enkaaga yasalawo olunyolo lwogerebwe mu lukiiko lwa Buganda kyasalibwawo. Mpulira kubanga mwalimu abanyolo abava mu masaza agawula era kitabe wagundi owa Kannamulondo akatono abeerenga naye ebibi byogerwa. Twali tutuuse mu kyemutamanyi tusooka ku house ku nyumba ne tudda ku tribe. Tribe is society at its infant stage. Mu Uganda temuli mu society tribe. Ne tudda ku nation a nationality. Baganda we a nationality. Mulimu abakoki mulimu ki mulimu ki. Why? Because Sapolo Kagwanireke Mayiga ye yatambuliranga ku assimilation. Mpulira teyabasanya leta abantu tobasaanyaawo bagatte kuffe. Mpulira nti Sembabule eri Abamooli era Ssaabamoli waali jeno mu magye. Mpulira bw'omutwe esinga waali eno egindi waliyo Namuyonjo eno Kabaka wayonge ffe tetumanyi siisa Abanyala tumanyi Namuyonjo. What are you talking? You are confirming one thing. Tubeera kumaliriza programu eno olwaleero ebintu ebyo wabiwandiika mu katabo biri mu katabo ki kuba mpulira biri waasi reading about Buganda yakayita mu mitendera ena ngenda kuddamu nkabafulumeza. Buganda yasooka bagiyitanga muwawa nga babayita bawawa abawawa nga basajja bampinga gwe naye nga balina amanyindo manene babi bulungi nga balina amasaza asatu Kyaddondo Musiro ne Mawokona. Sapolo Kaggwa bwagaziya Buganda ne tuuka ku masaza aga ne bufuuka Obuganda. Kyovala Bulange bagiyita Bulange nti Obuganda Bulange kati bunywedde ekitegeeza Mayiga Buganda gyafuka tagimanyi. Mpulira era Kabaka wa Buganda tagenda Ssese. Kabaka wa Buganda tasala Ssezibwa eriyo Kabaka waayo n'Esseze eriyo Kabaka waayo Mukasa. Mpulira omulangira gye yabadde alaga
kabaka waganda tasatagenda tumaliriza programu eno ebikokonavu n'abakokonavu naye onozo gyotuwandikire kuba mpulira biri reading about nabagamba nga ebigambo nga tembitegeera the Katikkiro of Buganda today must understand nti abasajja bali ate ne regional tier bakiteekamu district ewulira nga tefunyeemu ekuba referendum nevaamu district ewuliranga regional tier tekitegedde ekivanga ngeddayo original mu Buganda evaamu sure kyetwava twagana ki regional tier ne tukifulumya Buganda kati kasa district ewulira tife tetufunyeemu referendum nga batema webale nnyo kuba mulabi mulungi Buganda tayita kuba economic bwetutambudde wamatifaali aliwoleza mu ssente afuga Buganda alina okubanga anoonya harmony mu society abenshi bamutuswazizza nnyo nalondoke mugikuttemu eneyisa muzina buwangwa bw'Abaganda mazzi Ssaabasajja Kabaka mutwala baana baffe yeweekima asoose ati yasoolaba ebigwawo kati ebibamba ebigwawo kati obiraba Mutesa Divai ndaga ntiretekawo obuwangwa nze mbujjawo lwe lutalo luli mu kika ky'abeekimu nja abagenda mwena ku mazzi tamalaga bwe baba bakubanja tosobola kugwayo tosobola abavuddeko abali ettaffaali lya Kabaka noona ennyumba abavuddeko mu bulogo asigalawo gwe babanja mwe abali innocent mufiire abanjibwa tafa goyinza okutta gobanja abavuddeyo nga muntu alidde namubiru n'abasigadde musasule byemubanja bwetutyo wetubaddeyenze kakapita mbadde ne Abdul Musoke saako mukulu Lawrence Mukamira nintale Suarez omusumba lero lwakuna mujje mu counseling tubadde butereevu ne ku YouTube live stream ku ABS TV channel official yenze kanka Peter saako ne mukulu Tamale emirundi obutabo bwe mubugule era waliwo mafia panic agambye kaweddewo nefulumya yakalala tusobola okugira olete n'obukofiira obwo mwe baligula bukofiira bwe tusubasiibudde program mujidde mu ekiro sawa ate gy'otacyawagira owagira mu ggwanga owagira mu nnyini oyagira mu nnyini ate balakuwagira gwe tobawagira bakugambye nti abasinga obungi bali mu NRM kwa ideology bali ku Museveni nga muntu mwebale kuba abalabi balungi abaana bajooga mweraba oli mu kulaba television ABS ekuwummuza ebiro